If I told you I was Kakati taken. gwe ssebo, omusango gw'onteekako n'obula okuntemaatema ejjambiya, wenjija n'enkwana mukazi waffe ne mugamba, "Maama gundi nno nkubye." N'agamba, "Nze nno nno nnina omusajja." Ne mulemerako nze, ne ŋŋamba, "Waa, tajja tegeera." Ne mulemerako. Agambye ki? We mulemerako, nenzirayo ogwokubiri ne mugamba, "Maama gundi, kye nagambako lwaki addamu?" Kaakati tugeze ozze okwanya maama za bonna, omukwanya ogusoose, ate nno yampa obuzibu mukwana maama za bonna oyo namukwana. Kati okwanya omukazi w'abaana agambye mufumbo, ozzeeyo ogwokubiri, omwongeddemu obugambo bwo, omufumisa obugambo. Omanye ekyo tukiyita kufumita bugambo. Omufumisa obugambo, taso tajja kuddamu kugamba kirimbu. Nagamba, "Ndi mufumbo." Ajja gamba, "Naye nno gwe kisajja gwe, nze gwe weepanga, totya kukutematema, Totya kukutematema." Nze nengamba, "Ah, sitya kuntematema." Kakati oyo omukazi waffe ssebo, lwaki oba owulya, lwaki aŋŋamba ekyo? Naye era wayita akabanga, nzizeyo mugambye ebigambo byange, njagenda na mmamba, njamugulirayo emmamba nga ngitwala mu kaveera. Ajja soosa kweganya, "Kakati tata zawona teri akulabye, teri akulabye, eh? Teri akulabye ng'ogireeta. Nze nno nno gweyo sibyagala, babumpabumpa dda." Kyokka olugira ng'agikwata mu kaveera. Lwaki tandoopayo nti nno bane nkubulire, taata gundi, waliyo omusajja ankwana eyo, era ali emmamba? Kyokka eno we yeebuzaabuza nti gundi, taata gundi wamugambyeko bikisimamvu, ajja kutegera tatya kutematema, nga nange mugamba, "Sijja kuntematema." Kakati nzirayo omulundi ogwokusatu, mugamba, "Kanaye maama gundi, tuli bantu bakulu, ebintu bye twateesaako, eh, nga bwomanya ebintu mwabiteesa, onkoledde ki kati?" Agamba, "Ekiki nno gwe kyoyagala nkukolere? Ebiki byoyagala nkolereko?" Naye nawe maama gundi, oli muntu mukulu, nze taata za bonna oyagala kunjobola kitiibwa. Kakati lwaki bassebo nze ayina omusango n'okwata n'onyiigira? Nze akwanye mukazi wo yayina omusango gw'okugamba nti no oba yes. Nze wenjija neŋŋamba, kati era gwe nojja n'okwana mama za bonna, n'omugamba mama za bonna, n'omugulira emmamba. Nze omanyi sikyamugulira byakulya. Omukazi omanyi we omumanyiiza omuguya ebyokulya, akumanyiira buli kwagala we bati. Kati ng'ayagala kulya, kati era gwe ojja n'omugwana. Era mpozi kiri nakiroga bulozi, kimpulira kindoopa, tatagaizabo nno waliwo eyaŋŋambyeko. Naye kati gwe jangu omukwane, era nze siina sijja kutematema. Ate kati mpo warning, wenna nenkula ng'oyimiridde ne mukazi wange nga tomukwanye, nja kutwala nkusibe, kuba ayina okukkiriza mateeka. Njagala okwana omukazi wange nkakase nti mulungi, naye gwe n'okwana newenkusanga ne mukazi wange neweebuzaabuza, mba njagala leero nkusange n'olulala mbasange, olulala mbasanga kiggwa. Manya nawasa omukazi omulungi, naye gwe ssebo oyimirira ne mukazi wange, siddamu bakwatirako wantu wonna nga muli babiri. We nabakwata ogwasooka weewakoma, njagala mbakwata ogusooka, mbaddemu ogwokubiri, ogwokusatu, lwaki ogwokuna nsange ng'ekintu kikola ki nga kiggwa. Mpulira essanyu awo, manya nti nakwata omukazi omulungi. Neggwe olowooza nze mba n'omusango okugamba nti nno mbu gwayina ensobi maama za bonna? Era wekuba mukanyaga miggo, muyondogoza, kuba nakumuyondogoza miggo, ngiyondogoza maama za bonna. Ate miggo ki? Nyinza omukuba nawe ngamba, "Lwaki nakusanze? Lwaki nakusanze? Lwaki nakusanze? Lwaki togamba?" Nyinza omuyondogoza emiggo. Ah, ata za bonna obwo. Ah. Yalina